nebalumono nga bakyala bonna bamugamba abakazi okulimiri na ntono ne munesiza ninkabidwa nga batuzi banansi na wisi kuchibuloka mwa isodi suti balona ganye nebeeruma emimwa bomine jikutuka kwa ato simiwanyi lakubaba tuwada tuwanya nebuno simiwanyi mkwano kwange ya gulonze goro weza guno kwange nadami ya guno kwange Chigami wanti sabati ziwila saa kupina bieza kaungeza kuru na kulegula. Abakazi bani batani kukujumbonga na ngita wivaku omo. Okusuri ya mune padi kumuliango. Songo mula kwekufuisu msuru mbafu neguyo muliango wa mune. Okwekutani kukula na gane beru mimua. Kuali tuyo wangu kubenda. Wali wagena ufiri yodi. Mbafadi siwawe. Wande eterawa. Muliango kwani. Abakazi bano tubasanze ku polisi nansana nga bonna tebafaananika kigayiwa nti nga bido yabadde kukyala ewa muganda Irene Nandeza nga ze kumujjanjaba olulwadde olubuto era bwe yatuuse nantono kukuyiwa omusulo omulyango negumuyikira ne mu mmere gye yabadde alya awo bwe batandikidde okulwanaga nekyazzeeko kwe kweruma emimwa kati yabaddeyo mu nyumba bweru nga ntudde ndya mmere kati ono ndooza oba namanya nti sisitange yatudde ebweru najja nangiira omusulo sobola kulimba mu maaso ga mukama nange newuluma kati wanumye waati nga tannagumiza nange nebakumwa wagumiza nange nengumiza kati ono waagize naalumuwatagenagugaaya n'agulya abakazi bano mu kiseera kino bonna balina bikogo poliisi ekedde ku nyumba abakazi bano ne basula okulaba entabe weva era wetuuse awalaba ne basigalira mu nyumba ne beesibirawo ne bagenda okugulawo era ne bafiiddemu kamulali kwe kugulawo kumpaka Bapo nyinga bonna bali mu maziga. Wana abantu bakungaanye batandika okukyumira Nanteza ngayo bayikiriza Nantono nga kubalirina abakyala n'ensiro n'abataza olw'okulanga effujjo ku bantu. Bano babeera mu ngaaba basitamaawo ne beeregula banaabiraawo bawemula paadi zaali wano ezavaako obuzibu buno bwonna baddira paadi ne bazisuula wano ono omukyala n'agamba akakutya kangani akasuddemu paadi bajja lekera ovuma abantu ku mizigo okutuwemula bannange nebeeyambula abo bennyini Kigambibwa nti Nantono yalumye omugankabiddwa yagugayiza n'agumira ate ogwankabiddwa bagunoonyeze ne baguteeka mu kaveera ne gutwalibwa ku poliisi. Namusanze ayambuka wali waggulu bwati. N'angamba njagala kutakola ki? Kunoonya munywa gwange. Ne mugamba agenda ku poliisi omumwa tujja kukola ki? Tulabye era twagulanye ne baguleeta ku poliisi. Oluvannyuma poliisi ekutte enkabiddwa eyalumiddwa omumwa ne muganda we Nandeza n'omuwala asangiddwa mu nyumba nga ye Florence Namutebi okutwalibwa ku poliisi nansana gye bannyonnyoleddeko. Ko omuwala naako omukazi n'agamba nze temumanyira nja kujja nkukube naawe ate nkusasule. Ate yali yangenze endwala. Omukwanaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo ku poliisi nansana Conrad Muzula ategeeza ng'ennyumba eno bw'ebadde esulamu abawala bangi nga kino kirabika ekiva okuwalampa bannaabwe ne batuuka n'okulwanagana. Tuyina okusanga ennyumba ng'esoma abantu mukaaga bonna abawala bakola mirimu ki? Eza bajja kuwalira abasajja kwejja eza baba yayi batuusa abo yakusakidde gulieno ku lwa Bukedde TV 1.